Omwezi gwe 11 omwaka ogwedde Pulezidenti Museveni yassa omukono ku nnongoosereza mu tteeka erirungamya emirimu gy'ekibuga Kampala. Etteeka lino lyassaawo ekifo kya Sipiika wa KCCA n'omumyuka we. Bakansala ku lukiiko lwa KCCA batandika dda okuvaayo ne booleka nga bwe beegwanyiza ekifo kino. Olwaleero ab'ekibiina kya FDC balangiridde Doreen Nyanjula akiikirira Yunivasite y'e Makerere ng'agenda okubakwatira bendera. Ono alangiriddwa ku kitebe kya FDC e Najjana Nkumbi. We are going to be speaking to all those who are going to take a decision on who becomes speaker and deputy speaker at different levels. FDC era eronze Doreen Nsabuko okuvuganya kuba omumyuka wa speaker, ate Sharifa Nakitende okuba speaker w'eggombolola ly'e Lubaga, Henry Mpiima omumyuka wa speaker e Lubaga, kosa Robert Asimwe okuba omumyuka wa speaker Nakawa. The people were put there, I can tell you, we have tested them. These are people who are incorruptible, yes. Very good, and you can imagine we are talking about generation. President w'ekibiina Patrick Oboi Amuriat asabye bannakibiina okuba obumu nga bawagira abo abalondeddwa ekibiina. Amuriat banayagala balwanirira obutali bwenkanya bwagamba nti bususe mu kibuga Kampala. As a people who believe we have a responsibility to bring sanity to the affairs of KCCA. Ssaabawandiisi w'ekibiina kya FDC Nathan Nandala Mafabi alabudde bannakibiina abanaagezaako okukikinala ne bawakanya ebyo byasaliddwawo ekibiina kyabwe. All our candidates of FDC, all our councillors of FDC are property of the party. Anybody who will go against it will be dealt with according to the constitution of what? Uganda. Bo bakansala bawanduddwako eddusu baweze okukola ekisoboka okulaba nga batumbula ebigendererwa by'ekibiina kyabwe. We want to implement an agenda that will both defend and fulfill the desires and demands for the residents in the city. Tweyama era tweyama okuweereza Kampala mu bwesimbu, okukolagana wamu ne bannaffe be tukiika nabo, okusoosowaza FDC mu nsonga z'obukulembeze. Abasuubirwa okuvuganya ku kifo ky'obwa sipiika abalala mu KCCA kulika Beka Kawali wa Lubaga North nga naye muna FDC Olive Namazi, kansala omukyalo wa Kyambogo University Burhan Byaruhanga, kansala wa Kyambogo University ne Muhammad Sejirinya wa Kawempe North. Sejirinya aliko byalambuludde mu kuvuganya kuno. Tujja kubeera wano ku NTV Uganda balangire nti Sejirinya Muhammad yawangudde obwesipiika bw'ekibuga Kampala because abantu banyinamu obwesige, bakansala bannange banzikiririzaamu dda, n'olwekyo abo sibatidde babanga be baleese. Okulonda kwa sipiika wa KCCA kwa kubeerawo nga 5 omwezi ogwokusatu omwaka guno. Jumakiriya, NTV Akawungeezi.